Bino obadde obimanyi. Olunaku olwaleero tukuleetedde akaalo akamanyiddwa nga Shanxingnapa. Akabuga k'akaalo kano tekaliiko luggi lwonna yadde emyolo egiggalawo era ng'abantu mu kabuga kano tebebbisabbisa. Shan kaalo kasangibwa mu ggwanga lya Buyindi mu ssaza lye Maharashtra. Wabula nga esinza eririyo eri mu Shan abasinga ku bo Bahindu. Akaalo kano kigambibwa nti Katonda w'abantu bano abonereza abo bonna abeera babbye kaalo kano era ng'abantu abawangaalirako tebatera kwebbisabbisa. Okufuna amazzi kaalo kano abasinga ku batuuze bakozesa nnyo ebidiba eby'enjawulo okusobola okwefunira ku mazzi. Ku kaalo Shan abatuuze abawangaalirako ebiseera ebisinga enji zaabwe ku mayumba osanga sinzigale ate nga tekuliiko munyolo gwonna. Wabula nga era ababbi tebeetanta kuyingira mayumba g'abantu bano olw'okutya okubonerezebwa mu ngeri y'enjawulo. Bank esereka ensimbi mu kaalo kano era ziyina enzigi wabula teziyina minyolo gyonna nti baggalawo era nga zisiibawamu n'okusula nga nzigule. Mu mwaka 2011 banka y'eggwanga ekulu erya Buyindi yaggulawo ettabi ku kaalo kano ke kamu wabula nga lyali teriggalibwa ng'omuntu ateekayo ensimbi ewatali musirikale yenna ayina kuumawo. Kyokka abasirikale mu bitundu bino tebaali basanyufu na nsonga eno nga bagamba nti enkulaakulana eno yandyongera obumenyi bw'amateeka olw'ensonga nti abazigu bandiyingirira banka eno ne bajjayo ensimbi olw'ensonga nti emyaka egy'emabega banka enkulu mu Buyindi yali yagamba tiini banka eggulwawo nga tiyina bukuumi bw'amaanyi. Era banka mu kaalo ke Shan ebiseera ebisinga zibeera nzigule nga gw'oyingira buyingizaamu n'okufuluma. Akabuga kano keetoolodde nnyo amasamba g'ebikajjo wabula ng'abantu baamu ate tebakozesebwa nnyo ng'ebisinga okola z'ente ezikirimaanyi ezikozesebwa okulaba nga zikamulwa omubisi okuva mu bikajjo bino. Abatuuze kaalo Shan oba nga balina gye balagako tebyetawanya gamba muliraanwa kubakuumira ku maka gaabwe oba okubalabirako olw'ensonga tebasuubiramu byenna kuyingira mu nju zaabwe olw'ensonga nti embeera ebeerawo omuntu yenna wabanga abbye asobola okuziba amaaso oba okugwa ku lunnabe oba okufuna ekikolimo ekiyinza okumalako emyaka 7.5. Mu budde buno abatuuze abawangaalira mu kaalo kano bazze bawakanya enteekateeka eno nga baagala gavumenti z'ebitundu okulaba nga bazzaawo enteekateeka y'okulaba nga amayumba gazibwako enzigi awamu n'emyere girina okuggalwako okusobola okwekuuma obulungi awamu n'ab'ennyumba zaabwe.